mu Uganda muno tetuyina mu babbi. Ababbi ba poliisi wamu n'amagye. Ababbi emundu bazijjawa. Ku intelligence Museveni jaina emundu ababbi bazijjawa. Emundu za Uganda zonna ndigestaring. Museveni gaina okusobola omubaka emundu. Ku magye Museveni gaina osobola okumubaka emundu. Emundu ababbi ze bakozesa bazijjawa. Babeera eke ne AK-47 eza gavumenti. Kitegeeza abapoliisi be babbi. Oba abapoliisi si be babbi? Abapoliisi be babbi kubanga be balina omululu. Abo ba mululu bali bahukuka. Abapoliisi babbi. Emundu zi AK-47 bazijjawo. Nze nsobola okukwata emundu atamanyi ne trigger kye ki, atamanyi ne trigger gy'ebeera. Abapoliisi babbi. Naye batubye nnyo banange. Oba bakolera bakama baabwe. Yeah. Banange n'omala ne bakususpectinga nti just oyina emundu. Bajja ne baza ennyumba yonna we babula ne bagimenya nga balowooza nti oba emundu wagikwese mu musingi. Ne baza waggulu mu siringi, ne baza wona toyi, ne baza mu toyi, ne baza mu nsiko, ne baza buli wamu. Amagye ga gavumenti ya Uganda emanya nti oyina emundu n'esigala n'ekulekawo. Lwaki ababbi balina emundu? Kubanga be bananyinizo abakuuma emundu be bazikozesa kubba abantu. Museveni nga tebamubba? Salim Saleh nga tebamubba? Ba Edith Mwine nga tebababba? Ba Mama Mbabazi nga tebababba?